Bulijjo eyo mukumulamuko weyakatoyongako tuli mu program ekitiibwa kya Buganda era nga tuli mu kutunuulira engeri omukwano gwe gulina okukwatibwamu. Lwaki abantu abasinga tebakyanyumirwa mukwano ate nga kyekintu buli muntu omu kyeyalibadde yenyumirizaamu? Nga tweyongereyo nga tusinziira wenyini nyini wetwakomye. Era tukigale, kino tukigale, era tukigale. Naye lwaki katolowooza temukyayogera bulungi? Abakazi baffe ekintu eki sente. Abasajja tunoonye sente mu bulungi ne mu bubi. Abantu bano abali ku bino by'olaba gikwateko togikwatako, simanyi kiki gavumenti ekola etya, tewali kitutawaanya abasajja kirala. Sente baga nti omulembe nga gutwavuwaza, tunakwana ani, tunayagala ani? Kazi baagala sente. Omukazi wategeera nti ayagala sente, mbuliramu abasajja, jjukira gwe wakwana oba gwe wakakwana, obanga wali obuwasa mukazi wo nga togenze mu bakadde baabwe. Jjukira wooteri we mwasooka okutuula oba mu restaurant, wasooka mugati bakuwa eki, oyogeza essajjasajja naga chips ne liver ne ki ne ki ne ki. Jjukira omutima bwe gwakutyemuka nga sente teziweramu. Kyekikulaga ekisumuluzo kya ssente kyomukazi gweyagala okubeera naye, omuzaalemu abaana 6, 7, 8 oba mugwewu, atudde ewuwo ng'ayagala ebintu bibiri, ayagala amaanyi ge ag'obutonde ne ssente. Ebyo bibiri babyagala, tewali kyayagala kuleka. Bw'olaba ne ssente nga nnyingi ajja zikwata, anoonya ate w'amaanyi amutuusa ku ntikko. N'olwekyo lwana nnyo. G'oba omubuuza nti nkwongere, nti aa. Naye baga nti nnyongera, weegaganule amaanyi gongere kuba ajja kukutolokako. Omukazi bw'alaba ng'onafuye byonna ssente teziriiwo n'amaanyi, teri musajja ate ajja kuba na maanyi ga butonde nga waleti temuli. N'olwekyo abakyala temwenyooma, Katonda yabawa obutonde bwammwe. Bw'olaba ng'omusajja atakubazeemu nti wa bbeeyi, toli wa bbeeyi, tonyiiga, manya oyo tamanyi kyakola, omulala ajja kukulondawo. Bw'oba olinayo musajja wo ng'alina kyakuwaayo, kola surprise, mugezese emirundi egiwera 2, 3, 4, 5 ku ssente zakulekereza ku kameeza, mugulireyo ku ggi olisiike alisangewo. Bw'olaba nga talina kyakyuseeko, nga nti oyo ave mu famire yaabwe nga mukode waabwe bakodo, kubanga mukazi munnaakuyiyiriza eggi ly'otaaguze, naye n'okwebaza ne kukulema. Ate abasajja situmanyi kwebaza kuwaana bakazi. Nawe mutuuma amannya mukwateko sweetheart, mami, baby, webale kunjiyiza ku ggi lino, wakirowoozezza otya mukwano? Tolulimi nga bwe walutta ng'omukwana luli. Ojja kulaba omukazi agenda abondera mpola, bagonvu nnyo ng'agonda ng'agonda, akati musajja wange bambi we musiikira ku ggi alyagala. Ebintu bye tusooka okukolera abakyala baffe, jjukira omwami nga wakawasa mukyala wo, ebintu bye bamusibirira okujja ewa ng'ajja ewuwo, bamusibirira amabaafu, essuuka, engoye, naye essuuka ne zikutuka ziyajja nazo, ebbaafu buli amasowaane ne gaatika ne gaggwawo, nga ggwe togula. Kati yakola ki? Era asinzirewo okwagala. Gwe omwami ne bakwoleza engoye zo, naye tolirekamu wadde 5,000 nti azigweko accidentally, naye nga gw'ozireseemu ng'ozigenderedde. Era mugamba omukyala, bw'obanga ogenda okwoza engoye zange, oluusi mbamu ebipapula byange eby'omugaso ebya gavumenti, naye nga mulimu obupapula bwange obw'amabanja, naye nga gwe okimanyi nti oleseemu 10,000. Omusomo guno abantu bagujjumbidde nnyo, baagala okumanya ki ekyasinze okubasikiriza okujja mu musomo guno, biki bye bayizeemu. Amannya nze Kasasa John Bosco, ambeera Salama Munyonyo ssebo. Ki ekisinze okusikiriza okujja mu musomo guno? Ekisinze okuleeta mu musomo guno kwe kwongera okuyiga naddala ku bintu ebikwatagana n'amaka. Ensangi zino amaka gagenda goonooneka naddala mu bintu by'omukwano, naye bwe nze mu musomo guno nsuubidde okuyiga ebintu bingi nnyo ebirabika nti bivuddeko obuzibu amaka okuba nga gasasika. Ekyokulabirako, ennaku zino amaka goonoonese olw'ebintu ebimu ebize bibaawo. Ekyokulabirako, abantu koppya ennyo empisa z'abantu bali ab'ebweru. Bwe tuzikoppya tuleka obuwangwa bwaffe n'ennono naddala mu mpisa yaki ey'obufumbo. Ojja n'oweesanga ennaku zino ng'omuntu asanga munne mu biduula lunaku lumu ne bakola obufumbo. Gye biggwera ng'amaka gaganya otambula lwa nsonga eri emu, tebawadde kadde. Edda omwana omuwala oba omulenzi babanga bagenda okufumbiriganwa bateekebwateekebwanga, era bingi nnyo ebyabulirwanga omwana omuwala ate era n'omwana omuki omulenzi, ebitakyaliwo biseera bino. Kale nno bwe nzize musomo nga guno, bassenga bano ne bakojja bagezezzaako tuzaayo ku mpisa n'ennono. Biki omwana omuwala by'alina okukola ng'atuuse mu bufumbo? Biki omwami by'olina okukola ng'okoze ki ng'ogenze mu bufumbo? Ekyokulabirako, okimanyi bulungi ennaku zino abaana abamu balaba nti byaffe eby'obuwangwa naddala Baganda balaba ng'eby'emabega ennyo tebakyabikola. Bw'ojja n'obugattako zino embeera ezizze nti abantu ennaku zino bali nnyo ku mbeera ya ssente. Omuntu ogenda okufumbirwa alina kiki? Obalaba abanoonya, noonya omusajja eyakola nga eyazimba nga talina abaana, n'obuuza nti ayakola edda ogenda kumuggyawa. Kale bwe nzize mu ssomo guno bingi byenjize. Biki omwami byenyina okukola mu bufumbo? Biki omukyala balina okukola mu bufumbo? Ssebo ezimu ku nsonga. Njagadde manye kuba nawulidde bassenga gye bali ab'enjawulo nga Ssenga Amida oyo mwagala nnyo, ankolera nnyo. Mu kusinziira ku bitono bye bakasomesaako, kiki osinza okukola nti mu butuufu wano obadde obulamu? Butuufu kye mbadde nsinga okubulamu, Ssenga kyasomesezzaako okuwa abasajja baffe ekitiibwa n'okubategeera n'okubalabirira obulungi. Ekintu ekyo kikulu nnyo. Amannya gange nze Omumbejja Aisha Nakimbugwe, nga ndi mutuuze w'e Gayaza, gye nsibuka era gye nsinzidde, kale gye ntuula. Omumbejja, webale kujja mu musomo guno. Kituufu ssebo, nange nsanyusa okukusanga. Amiina. Kaakati twagala otubuulire biki by'osinze, ki ekyasinze okukusikiriza okujja mu musomo guno? Ekyasinze ennyo okunsikiriza okujja mu musomo guno, ndi mukulu mu myaka gyange, naye ate okuyiga tekukola ki? Okuyiga tekuggwayo. Buli lunaku wabeerawo ekipya, wabeerawo ekikadde. So bwe nawulidde omusomo guno wange nengakangayungeko, osanga ate waliwo kyesikola ki? Kyesunkuza. Ate ekyokubiri, tulina n'abaana ab'abannyinaffe be tukuza. Tulina obbabuulirira ku bino nga bakyali bato. Omusomo guno bwe tugusoma wano, tulina okugutwala ne mu baana b'abannyinaffe ne tubabuulira, bannange omukyala akola bw'ati, omwami yeeyisa bw'ati, kino kibaawo na kino bwe kiti. Kati n'abaana baffe be tuzaala, kuba kati twafuuka bassenga, byonna tukola both sides tubikolako. Kakati maama, kiki ekisinze okumalawo omukwano wakati w'omwami n'omukyala? Ndowooza omulembe guno abawala bagadde nnyo ebyenfuna, ate n'abasajja abaana baffe abalenzi bagadde nnyo ebyenfuna. Lwaki? Ogenda n'olaba ng'omwana omulenzi muto ng'ayagala omukazi ow'emyaka nga gye yajjajjaawe olw'okuba nti alina ebyenfuna, oba okiraba? So ng'ate yali yagadde omuwala omuto ow'emyaka gye ne basobola okukola ne bavaayo. Ate naffe bamaama twagadde nnyo sayizi eteri yaffe mu myaka, owulidde? N'otatukuuma kitiibwa kyo kwagala musajja myaka gyo sayizi yo nakyo kituweebudde nnyo. Nazzi kuno bassenga bakolanga emirimu mingi nnyo egy'okuteekateeka abaana. Omwana n'akula n'agenda waggulu n'abeera omwana ow'ekitiibwa, naye ennaku zino tekikyaliwo, tukoze tutya? Ennaku zino obuzibu obuliwo bwajja kati aba families tezikyakwatagana lwa nsonga. Kati nze nakulira bwe nakula bantwale wa ssenga wange, naye ennaku zino tebakyabikola. Omwana bw'agenda tebakkiriza gundi kugenda wa ssenga we olw'ebikolwa ebiriwo. Ayinza okugenda ewa ssenga we, bba wa ssenga we n'amusobyako, oba okitegeera? Families zaafuna okukyankalana. That's why ensonga lwaki obuvunaanyizibwa bwa ssenga babusuula. Buli omu ayagala yeekuliza omwana we wano, tebakyasindika baana mu bassengaabwe, ate ne mujja ne batunenya tiri abaana tebalina bassenga, ng'ate bwe bali. Mumbejja Mariana Mariam. Leero nakoledde mu baluganda bange, nze Jjunju munnange. Sanyusa okusanga. Nange okusanga, nnyabo. Ssebo. Ki ekisinza okukuleeta mu musomo guno? Ekisinza okundeeta mu musomo guno kuyiga. Omanyi abawala ennaku zino mulimu bye tutasobola kuwa basajja ne batulekawo ne bafuna abantu abalala. Kati ekituleese oba ekireese nange ekisinza okundeetera ddala ngeri gye nnyina okukwatamu omwami wange. Bannange, kyensinza okuyiga wano ekisookerwa ddala omwami Nina omukwata ng'ekyatika kuba amaaso mangi agaba gakanudde. Nina omukwata ng'ekyatika, obuyonjo bwo mbulina kuba n'enjala era olaba tekuli. Omusajja mmanyi nti bakamula akatunda ne bakategeka, naye nina kyenziza okuyigira ddala. Senga kye nninza omulala ayogere ekikwatira ddala ku mukyala awo mu nsonga y'omu buliri awo. Ffe abakyala, abasajja balina endowooza zaabwe, bagamba beegatta ne bakyala baabwe nga bagenda beegatta ne bakyala baabwe ewaka nga bagenda bafunisa. Nze ndi kansala ssebo, nakuguka ndi kansala, nkola counseling and guidance, naye abakyala bantuukirira baŋŋamba abaami enamba esinga obungi bo bagamba beegatta ne bakyala baabwe nga bagenda bafunisa mbuto. Zino ennaku ezisigadde mu wiiki alondamu olunaku lumu, kati ennaku ezisigadde baziteeka eno bbali bamalaya baabwe bakyakala nabo. Ekirala ekisooka, ekirala ekisinga okutunyigiriza ffe abakyala ab'ewaka, abaami abaami bakomawo bakooye lwa nsonga gye bayitaayita wangi. Bw'atuuka ewaka nedda ewuwe ewaka ne yeebaka ne yeevuunika. N'ekirala abaami ewaka baatutwala nti affe abakyala b'ewaka, kwegamba bye bakola ab'ebweru ffe tetulina bifuna kubanga tuli baaki, tulina kuzaala, tuli b'ewaka. Lwa nsonga bw'anajja ewuwo ajjagira maama gundi kyuka eno kyuka eno, kwegamba batugwira bugwizi. Naye naffe nga kyekireese enamba bw'oba otunula kati mu statistics waffe sirimu asinga mu bafumbo lwa nsonga naffe abakyala twesalira amagezi, tweyiiya lwa nsonga abasajja basudde obuvunaanyizibwa bwabwe. Naye ow'ewaka bw'omukubirako n'omugamba, kuba babitusomesa, n'omukubira n'omugamba daddy oli luddawa, lwaki ombuuza, lwaki ombuuza gyendi? Omuntu omukulu bamubuuza, musajja tebamubuuza wa gy'ali, omusajja bamulinda waka. Naffe bwe twalaba ekyo ne tulaba nga tunyigirizibwa. Abakazi bangi balwadde emitima lwa stress. Kati abakyala balina eŋŋombo yaabwe, nze ndi kansala, balina eŋŋombo yaabwe nti balina ba stressful be mwe abaami abawaka ne babeera ne ba stress free be bano ababajjako ennaku. Abakyala ekisinga obbattira mu ntalo z'okuzaala abeera lubuto ng'eno alina stress y'awaka. Kyova owulira yafiiridde mu lutalo lw'okuzaala lw'abaami, lwa stress pressure zibakuba ne bakola ki, ne bafa lw'abaami. Kati ne tugamba abaami abaami bayitiridde, abaami tufenna tulina obusungu. Nze ndaba wano nina obusungu ku baami, tulina obusungu abakyala ku baami. Omusajja asobola okudda ewaka, omusajja asobola okudda ewaka n'omutunuulira bw'oti n'ogamba akomyewo. Emisomo abaami n'obulwadde bwa sirimu okukendeera ng'abaami be basoose okwetereza. Abakyala tweterezezza omulembe guno, tweterezezza. Era bw'otunula wano enamba, bw'otutunuulira wano bakyala ffe abasingawo go gali luddawa mukola kola ffe sebo nze nkola ndi mukyala sebo, nze ndi mukyala munnamateeka ate ndi mukyala kansala, nange nkola naye ŋŋaanye okuba okugenda okukola nsobole okubaawo wano. Wetegekera omwami, netegekera omwami naye betwetegekera. Naye okimanyi nti akulaba. Nze bw'aba ndaba nze binkwatirako, wamubuulira ky'alina okukola. Batuuseeko tubakooye, tulina obulumi mu mutima. Kanjogerere abakyala kuba ndi kansala. Abakyala bano obalaba wano, enamba esinga obungi buli gw'otuukako ekigambo twakoowa kyafuuka kinene mu ggwanga, kitambula buli wamu. Abaami basudde obuwangwa. Golooza lwaki abasajja b'edda abakyala bafumbanga mu nnyumba emu bataano? Golooza lwaki? Lwaki kati tekikyasoboka? Okay, ekyamazima bwe boogera ku mukwano ebintu bingi nnyo biwulikika mu matu g'abantu. Omuntu akuba obufaananyi, yatandika ddi omukwano, ali atya mu mukwano, omukwano gugenda mumutuusaawa n'ebintu ebirala bingi nnyo, kubanga omuntu omulamu teriiyo atamanyi mukwano oba teriiyo ataagala mukwano. Naye ate weesanga nti ffe bantu bannaffe tubatamya omukwano oba bantu bannaffe batutamya omukwano, naye kiva ku ki? Ebisinga babyogedde, naye olw'obufunda bw'obudde ebingi nnyo bisigaddewo. Tukomye olwaleero, tujja otandikira sabbiiti ejja. Nsadda Tigemanya abadde okutuusaako pulogulaamu eno, akuuma takumira mpeera, mubeere bulungi, mweraba. Era tukigale, kino tukigale, Era tukigale. You have been far away. Ng'omutima guluma guluma. Nga buli lwe nesunga nkwateko. Nga biba biroto mwemba. Oh, ndalota. Abange nga nesunga. Abalaba omusajja gwe nesunga. Muno mutuseko. Naye alinze nze bambi. Nantongo laba bw'otuuse nga tebambi.